ng'ayogera abalaata nti tusomba abantu ti abantu bonna batunulanga ndowooza ekyo nakyo tekiba kirungi nnyo okuyisaamu abantu amaanyi. Ebintu biri bibiri, ekisooka tusomba abantu. Ekyokubiri muba wa transportation tetusomba abantu tubasanga mu disitulikiti omwo. Tetukola luseregende ku lujja nga wano kye bakola ku lujja eno kuluyingiza mu disitulikiti ndala. Pulezidenti Saabalwanyi wabajja abantu abasangayo eyo ne yandibadde atambula nabo nga Bahaji Kigongo bonna abasanga gye bali. So tetusomba bantu. Ekyo ate ekisinga obukulu nti abantu abajja okulaala ya pulezidenti tebajja ku kinyumo, bajja kuwuliriza nsonga nkulu pulezidenti zaayogerako. So si kubawaanira simanyi no mujjako siini eno ejja kubogerako nga mwabasinga First Radio asinga okunyirira ebisi pulezidenti si bimutwala. Simanyi pulaani mugiraba ey'omu ngalo ebyo pulezidenti si bimutwala. Pulezidenti agenda mu kitundu okuwa abantu ekisooka okukola accountability ku ebyo bikoleddwa, kubanga accountability ogiwulira ng'agikola. Ate ssentebe w'enaale mu disitulikiti eyo yakola na accountability n'agamba wano tulina kino tukoze kino tukoze kino kino kibulamu. Pulezidenti n'avaayo n'abasomesa manifesto ey'NRM era ayogerera obudde obuwera kubanga ebyokwogera bingi abirina era ng'ekisookera ddala kiba byakwerinda. Kakati bwe ntunulira muganda wange nga ne manifesto yaabwe ekigambo ebyokwerinda tebakirina. N'ayagala naffe tugende mu bikinyuma ekyo First Lady biki ebyo si pulezidenti byaliko. In fact yensonga lwaki mumuyita Saabalwanyi kubanga Saabalwanyi ayemerera ku nsonga enkulu ezigenda okugasa eggwanga, tagenda mu kinyumo. Kakati mmwe abagenda mu kinyumo musigale nga muli mu kinyumo ekyo tujja kwesangayo kubanga bannayuganda si basiru. N'oyo ajja kulaale ng'azze mu kinyumo ekyo kye mubeeramu akimanyi nti mu nkomerero ya byonna alina okuwa NRM akalulu. Dr. Kizza Besigye yalina kulaale ng'abeera n'abantu abasinga abaabano naye nga tutuuka mu bokisi abantu bagamba awo ono yasobola okukuuma Uganda, ono yasobola enkulaakulana ya Uganda, ono yasobola otutwala mu maaso. Ne Dr. Simwogerere ewaffe ekyaggwe wali we yajja yalina laale ng'olowooza abantu bonna baweddeyo naye era abantu nga bagamba tumulabye ye owa DP oli owedda ye Obote gwe yabba naye akalulu tulina kukawa Saabalwanyi. So nze nina essuubi nti bannayuganda abafaayo okulaba Uganda weeri, okulaba Uganda weetambula bajja kutuwa akalulu.